basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe ge gange. Nabagamba nti tulina ente wano, tujikama emirundi ena olunaku. Kati sawa zizino ziri mukaaga n'eddakiika nga ana. Tumaze jikama, tujikama ku sawa mukaaga. Kakati gagano ag'emisana. Ogalaba ge g'emisana. Yene ente emiri ginabagamba. Kiregera. Ogiraba yeyo. Ogalaba. Goro zabu mulaba. Bucket hiyo. Namba. Saa mukaga. Eretu wa bucket namba. So. Kakati. Nja kubasomesa. Mumasao. Engeri gy'osobola okuzaazaamu abaana abava mu nte ezo zikamalita nnya ttaano n'ozizaazaamu abaana abasobola okukula bo ne bakuwa lita 2.5 3 ate nabo n'obakuba amazzi ne bazaala. Njaba buli engeri gye musobola okukikolamu ne mugenda nga muimprovinga. Wano nsobola okubalaga nti tulinawo ente nnyingi ezikikola. Kati ene chikora eyo eno ene chikora eyo nene chikora eyo eno eno ne chikora nene chikora tina unyenji wanezi chikora nene chikora neno nene chikora okutegera era zino zona zirinze kamwa ate ne side eri tuina yone endala yiyo side eyo neyo echikora kakati ze side eri zo ziri mbuto ezo zemulengera ezezeyo zo tezikamwa ze side zibera ziri mbuto ezo.